make a joint statement about the creative sector on the amendment of the copyright. My name is Daniel Kazube Ragadi. I'm the chairman of the National Culture Forum, which is the apex body of all the creative sector. We take over the federations and associations in the creative sector. Kongot, I'm the executive director of the Uganda Musicians Association. My name is Ronnie Subuga, the founder of the Pearl of Africa Fashion Alliance. Erinnya eryange nze Serunkuma Bruno nga ndi presenting NACAU, National Art and the Cultural Crafts of Uganda, but at the same time I'm the chairperson for Uganda Bureau of Standards for Art and Craft. Nze Martin Nkoyoyo, Chairman, Board of Directors, Uganda Performing Rights Society. CMO is responsible for copyright on music work and sound recording in Uganda. My name is Martin Abiso. I'm here on behalf of the film industry, and I'm representing the National Producers Guild of Uganda. I also represent, I'm also the vice chairman of UFMI, which is the Collecting Society of Uganda. Amanya nze Martin Abiso. You are now representing our film industry. The president of Producers Guild of Uganda, and the vice chairman of UFMI, Collecting Society of Filmmakers. Amanya gange nze Moses. Abalanga bayita Wembulemo, chairman, Dancers Association of Uganda. Amanya gange nze Tazenga Samuel Berry, eryokuyimba nze Sam Makula, ndi wano nkiikiridde Artists Union ate era nze chairman of the Live Band Performers Association. Amanya gange nze Robert Opakayira aka Reggae Soldier, ndi wano as an artist ate era nga nyimiridde mu kiti kya secretary Council Committee National Union of Performing Arts and lead workers, that is the power. Amanya Segawa Joseph Joshua, also known as Josh Trojans, and the spokesperson of Dancers Association of Uganda. My name is Charity Abadi, Speaker and Secretary of Dancers Association of Uganda. Sechief Philip Kakembo, Secretary of Uganda Tailors Association. Erinnya nze Derek Cheyune era nga ntula ku board ewanika ssente eza National Arts Cultural Crafts Association of Uganda netula wano ku National Theatre wenyini. Amanya nze Kawesh Shakir, ndi CEO of Anti Entertainment Productions. I'm director. Raymond Rishabiro, I'm an actor, producer and director, Fun Factory. Thank you very much. Awes Geoffrey King Buga Udu, Muan Mzani, and the producer. I'm Chairman Fred Simbote, Manuel Nyonga San, representative of our actors from Bugawood Family, at the same time, Ngomwani small movies for films. Bakul, producer, director. Agwana Ajiji from Film Productions Wakala. Twagala Natasha Brenda and actress. Jojo William Rure, General Secretary Kadonka Musicians. Tutakome Tony Kayanja, former president, always producer, actor, director. I'm Chinene Yusuf, board member, Uganda Federation of Movie Industry, director and producer. Kasozi Abe, representing Theatric Association Uganda. Amanya Zesel O'Brien from Stronghold Films, Mizaniwa Film. Yes, I'm a Diego Joseph Innocent. I'm an actor and filmmaker. Come from Film Club Uganda, and I also represent Motion Pictures and
Filmmakers Association in Uganda. Linnya lyange nze Ahmed Bogere Masembe, nze Communications Officer wa UFMI, attending movie producer and Vibe Films. Mwebale nnyo mwenna okujja wano olwaleero nga tutegese statement nga creative industry nga bwe mulabe ffenna we tuvuddeyo. Eno joint statement egenda kubeera mu Luzungu then tugize ne mu Luganda. Tugenda kusookera mu Luzungu. This is a joint statement of the Uganda creative industry issued under the stewardship of the National Culture Forum. It's the collective management organizations, domain associations, and creative industry federations that have come collectively to make this statement. This statement is being made under the theme of airplay is not payment. We respond to Parliament's second reading of the Copyright and Neighbouring Rights Amendment Bill 2025. The second reading, which took place last Friday, and got so many of our stakeholders interested in responding to the issues that were raised. This statement is issued jointly by the collective management organizations, the creative industry domain associations, and the federations. We represent musicians, producers, performers, authors, visual artists, filmmakers, and content creators across Uganda. We do not represent radio station owners. Issue 1, which is promotion does not cancel payment. This is one of the issues that stood out on Friday during the second reading of the Copyright Amendment Bill. Several members of Parliament and Speaker advanced the position that playing an artist's music on radio is a promotional service that should not attract payment. We acknowledge that airplay has promotional value, but we reject the argument that promotional value cancels a broadcaster's commercial obligation. When radio stations play music, it uses an asset it did not create to attract listeners and then sell advertising to generate revenue. This is a commercial transaction. The promotional benefit to the artist and the commercial benefit to the broadcaster happen simultaneously. One does not cancel the other. This argument was made and rejected in the United Kingdom, Kenya, South Africa, Ghana, and Nigeria. Those countries operate functioning royalty systems. Their broadcasting industries remain intact. Under existing blanket licensing, even the highest paying broadcaster pays a fraction of a shilling per song. There is no incremental cost for playing an unknown artist. The fee covers all repertoire. They claim that royalties will kill emerging artists. Exposure is economically unfounded under blanket licensing. The second issue we would like to deal with is the issue that small stations pay small fees. Why? Because the impression that was created was that the big stations will drown the small stations when the small stations are forced to pay the same amount of fees. And the idea is that under collective licensing, a station pays a single license fee calculated as a percentage of its revenue. This is the same principle implemented by UPRS and all the other CMOs. A small upcountry station with modest advertising income pays a modest fee. A large Kampala station pays more. The model scales with capacity. In South Africa, where this system has operated for over 2 decades, community stations pay significantly less than commercial broadcasters. The system has not destroyed the broadcasting industry there. The third issue is Ugandan stations play international music without licenses. Ugandan stations broadcast music from Kenya, Nigeria, and the United States, the United Kingdom, and across the world. Those rights holders have not agreed to any promotion exemption with any Ugandan station. Playing that music without a license is copyright infringement. Even if every Ugandan artist waived fees that covers perhaps 20% of what stations actually broadcast, the remaining 80% is international catalog with no waiver. Clause 9 also unlocks international revenue. When a Ugandan artist's music is played on BBC Radio 1, PRS in the UK for music collects royalties and sends them to Uganda, to Uganda's collecting society, which is UPRS. That system only works if Uganda has a collecting society with legal authority to receive and distribute those payments. So Clause 9 provides the authority. Every day it does not exist. Ugandan artists forfeit royalties they are already owed from abroad
which means Ugandan artists miss all the income they could have gotten from across the world. The fourth issue is monitoring technology already exists. There was an issue raised on the floor where there was an impression created that there would be no way of knowing which song was played on which radio upcountry. However, the Minister of Justice confirmed on the floor of Parliament that the government has already developed a monitoring application using audio fingerprinting technology. The enforcement problem has been solved. What does not yet exist is the legal framework that makes the data actionable. That is what this bill provides. 5. Both presiding officers holding broadcasting interests. During the debate on Clause 9, the Speaker stated that from the chair that we are owners of radio stations. You are not going to make us pay for playing your music. She then directed and effectively closed the debate while proponents of the clause were making their case. The Speaker owns a radio station. The Deputy Speaker also owns a radio station. Both presiding officers of Parliament fall within the class of commercial users whose financial obligations would be directly affected by Clause 9. The standard remedy of rotating to the Deputy Speaker is unavailable because the same conflict applies. We place this on public record so that every member of Parliament, the media, and the Ugandan public are aware. If Clause 9 is diluted or removed under the proceedings presided over by officers with declared broadcasting interests, the creative industry reserves the right to challenge the procedural legitimacy of that outcome. Issue number 6, what we are asking Parliament to do. We're asking Parliament to pass Clause 9 in its current form without amendments that create promotional exemptions, voluntary compliance, or conditions on the collecting society's presumption of entitlement. We reject any amendment that would make broadcast royalties voluntary, create undefined promotional periods, or weaken the legal standing of collective management organizations. Note for the record that both presiding officers hold declared broadcasting interests that place them within the class of payers under Clause 9, and that this unresolved conflict is a matter of the creative industry, we rely upon any subsequent review. And then we ask Parliament to pass the full bill at the earliest opportunity. Uganda's creative sector has waited long enough, and Ugandan artists are losing internationally owed royalties. Every day, this system does not exist. We will be present at the committee stage, and we will monitor every amendment proposed against Clause 9. The creative industry of Uganda will not accept a bill that is gutted at committee stage after being tabled in full. This statement is issued jointly by all collective management organizations, domain associations, and sector federations under the stewardship of the National Culture Forum. Tuddayo mu Luganda. Eno statement olwaleero ekoleddwa nga tutambulidde wamu nga ebitongole ebya copyright bye bayita collective management organizations, nga ebitongole ebikulira obutundutundu obwa creative industry mu nsi ziri ez'ebweru. Bwe tugezaako kino ekifaananyi kirabira mu nnyimba za Uganda zokka, tuba tukirabidde wafunda nga tugezaako okutegeera abamemba of parliament baffe ekintu tukigaziye, tetukola ffekka wano nga Uganda. Ennyimba z'ebweru ziri wano era ziri mu bungi, nabo beetaaga okusasulibwa. N'endowooza eri egamba nti nja kuteesa n'ono mugambe nti nze ngenda kukolera ka promotion tetukusasula. Tikikola kubanga Beyonce tagenda kujja wano muteese naye. Burna Boy tagenda kujja wano e Kampala muteese naye. N'ekyokubiri ennyimba zaffe nazo zitambula ne zigenda mu nsi z'ebweru. Kati bali otusasula balina okulaba nga naffe tubasasula. So bwe tugezaako kino ekintu kitambuliza wano mu Uganda wokka, tubeera twekotogedde ng'Abannayuganda nga tugezaako okutegeeza nti eno Clause 9 we tugireka etambule nga bweri, tuba tusumuludde Uganda yonna okusobola okufuna mu nsimbi eziva mu nsi z'ebweru. Omunnayuganda oluyimba lwe banaakuba nga already tuba tutandise okiraba mu Bannayuganda bangi nga ba Joshua Baraka n'abakuba ku BBC, akasene ne kavaayo kaba kasobola okudda eno kubanga naffe tubawa. Naye we tugamba nti tetusasula tusigalemu eyo enkola ya promotion, tujja kuba twekotogedde nga abayimbi b'e Uganda oba n'abayiiya ba Uganda bonna nga tubeera tubakotogedde. Ekyokuna kye kya monitoring technology nga speaker twawulira ng'abuuza naye radio eri eyo mu kyalo nga Bukedde FM
munaamanya mutya oluyimba lwe tukubye nga waliwo ekirowoozo ekyali kigezaako okulaga nti bayinza obutamanya. Eno enkola tugezaako ginyonyola nti Minister of Justice Honorable Norbert Mao yannyonnyola bulungi nti government already yatadde ensimbi mu technology oba teknologiya alondoola buli radio buli luyimba lwekubye era technology already waali akola yatandise dda okutestingibwa oba okugezesebwa. Era kye tujja kuba kyangu nnyo oba radio oli mu kyalo oba eriwa tujja kuba tusobola okutegeera oluyimba olukubiddwa era ne tumanya ani gwe tulina okusasula. Ekirala ekye tulinako okwemulugunya kyekyokuba nti sipiika yagenda n'ayogera awo nti ffe tuli bannannyini ba radio togenda tusasuza nga tukubye ennyimba zo kubanga tuba tukutumbula. Ne tugezaako okunnyonnyola nti bano ba member of parliament abalina radio stations tubasaba nti batambulire ku mutindo omulala ensi yonna kwe gutambulidde nti zino ensimbi zibeeralikirira si ssente nnyingi busente butono nnyo era abasinga radio station balina obuli mu byalo obusente bugenda kuba butono nnyo era tuli wano ne chairman wa UPRS ajja kutunyonnyolamuuko atuwemuuko example nga bwe bitambula nti ekyo tekibeeralikiriza nnyo era si kintu kiri awo kinene nnyo kubanga twategeera nti speaker n'abalala ne deputy speaker balina radios n'abalala ba member of parliament. N'ekirala nga tugamba nti omuntu obanga ekintu okirinamuuko interest oba kiyinza okuleetera okusalawo mu ngeri etali nnungi ekyo ne kitweraliikiriza ne tulowooza nti mu statement eno tugezeeko kikoonako nakyo kimanyibwe. Ebisembayo nga tusaba ba parliament bye bino tubasaba nti eno clause 9 nga bweri nga tekyusiddwamu nga tebateddeemu ebyokugamba nti eba omuyimbi akkirize nga bamukolemu ka promotion then aleme kusasulibwa ebyo tebiteekebwamu era esigale nga bwebadde era kubanga bijja kwonoona oba okusaaba olulali netteeka. Ekyokubiri nti waliwo okuteesa nti omuntu asobola okugamba nze saagala kunsasula ate ekyo kireme kusaabulula tteeka kubanga eno etteeka litambulira kye bayita collective licensing osasulira wamu oba oli akkiriza oba litakkiriza tekigamba tekirina nnyo njawulo gye kikola so tuleme kutambuliramu eyo ndowooza. Then ekirala nga ekisembayo tusaba nti ene bill tugirinze okumala emyaka mingi. Etteeka lye twasembayo okuteekako obudde okubaga lyali erya 2006 emyaka 2 giweze nga bukyali liita era tubadde wano nga tukugezaako kusindika ffenna abali mu industry okulaba nga tutereeza etteeka yaffe tuliteeka ku mutindo. Kigenda tuyisa bubi nnyo singa lino etteeka ate teriita ng'ate livudde wala nnyo. So kyetuteesezza nti naffe tubadde twagala tubeerewo enkya nga bateesa mu komiti tulabe ebigenda mu maaso era tugenda kubeerawo twategeezezza dda parliament tusaba tubeerewo. So statement ekomyawo naye tukyayogera mu maaso basigadde abakulembeze bagenda kwongerezaako awo muzakazindalo kankazeeyo. Kaakati kyetwogerako wano clause 9 wadde baayogedde ku music naye nze saagala kwogera nti music njakwogera nti intellectual property oba copyright. Era njagala okubategeeza nti promotion n'okusasulwa bitambulira watya. Ngenda ku example nga sikozesezza na ya music wadde nga nkiikirira music copyright ya music. Mukadde wange ono Mukulu Sserunkuuma ali representing aba visual artists oba abasiizi b'ebipande. Bw'asiiga ekipande kye nga kirungi
ayina okukireeta ku display oba ku dduuka ewange nkiteekewo mbere nga nkipromotinga abantu bakirabe. Abantu bwe banaakiraba kijja kubasikiriza okukola ki? Okukigula. Promotion eyo nga nkipromotinga tejjaawo right ye yakusasulwa nti yakikolwa nga kyakola ki? Nti kyakusasulwa. Ate n'owannannyini dduuka bw'ateekawo ekipande ekyo, bw'enteekawo ekipande ekyo kijja kusikiriza abaguzi okujja naye ewa Jjajja Dani edduuka lye libeera n'ebyaka birina ebintu ebirungi ne kibasika abaguzi ne bampa ssente naye n'afunamu tuba twateeseza ka commission possible. Kati ne mu ngeri y'emu owa radio oba TV bwe you just imagine muganda wange Nabweso Wuuno okukola firimu emu tasobola kugikola single handedly, si bwe kiri muganda wange. Tasobola kubeera ku kamera nga bwe yeekwata nga bwe yedirectinga ng'ate bw'azannya ate bw'amala n'aga n'abyeditinga n'akola music n'agendamu ebeera collection of so many people. Naye bw'amala okugikola tagikoze kugirabira ye mu nju ye ate aba baataddemu ssente. Yeetaaga TV egipromoting naye TV eyo nayo singa muganda wange Boogere Masembe azanya kifirimu nga kibi Nabwiso ng'ayina ey'akabi nga nnungi bajja kulondawo ya Nabwiso olw'ensonga nti yejja okusika abalabi. Eya Boogere embi tejja kukola ki? Kusika balabi. Kitegeeza nti eyo economic benefit nti bye tukola kyova ne music tebazanya buli kimu aba radio oba aba TV balondamu ebyaki ebijja okusika ki? Eyo gye tuyita economic benefit. So tubeetaaga okutupromotinga nabo ng'ate mu kye biba promoting ate nabo bakifunamu. So ffe tulina okufunamu. Example nyinza n'okwendala nti omusajja mutunzi bw'atunga ekiteeteeyi kye n'akireeta ku dduuka ewoono ono n'akiteeka ne ku kamane queen abantu basobole okukiraba kitegeeza akipromotinga. Ekyo tekijjaawo right ya mutunzi nti alina okufuna mu kiteeteeyi kye kyeyakola ki? Kyeyakola. So nsuubira abo ba honorable members message eni n'abatuukako era banaagira basobole okukitegeera ba appreciating nti radio yo oba TV yo yeetaaga artist nga artist bwakwetaaga. So ffenna tuli complimentary naye ffenna ekyokulala kye njagala okukozesa omukisa guno okunnyonnyola nga kye kigenda okusembayo. Ngenda kukozesa abantu bana bonna mbawa obukadde 5,500. Ow'obukadde 5,000 simanyi nkozesa nga example ye abukwate abukolemu radio station ye ow'okubiri abukwate agende agulemu ebyamaguzi ebirime oba agulemu ettaka. Ow'okusatu azikwate agende mu studio alikodinge. Ow'okuna agende azikolemu business endala. Kyengezaako okubagamba nti bassebo ne bannyabo ba honorable members n'oba olina radio ndi investor nga naawe bw'oli ki? Only that nti ffe tukyuzinga okuinvestinga mu art. Naye ndowooza business eri emu mmwe gye mulaba nti yo eyina okuinvestingamu bw'ereeta product yaayo mugigambe nti eno just ejja kulya ku promotion yo nga kikomaawo. Naye abalala bo balina okufuna mu ki? Mu creation yaabwe. So ndowooza tekiri fair. Amateeka gano ge tugezaako okukola tegali Uganda wokka. Mu nsi yonna waliyo kye tuyita collective management organization. So ensonga just olwayo tuze kwogera clause 9 tugeze okubategeeza nti tekirimu sitaani. Nze ndi wa UPRS tetumala gateekawo emiwendo wabula emiwendo tusinziira ku
tupimapimamu ne tulaba oli commercial radio station oba oli non commercial. Ekyokubiri oli wa mu kyalo oli wa mu kibuga. Ekyokusatu ye oyinza okubadde ng'oli wa mu kibuga naye kaŋŋambe for example yeggwe Radio Maria obudde bw'omala ku music butono nnyo tewenkanya budde bwa Galaxy FM oba Capital FM bwemala ku music. Tetuyinza kubawa license nga yekola ki ng'efaanana kuba tekiba fair kuba product yaffe ogikozesa kaki katono nnyo. So bassebo ne bannyabo tujja nga tugamba suppliantly tusaba n'obuwombeefu tibannaaye enkya bujja kukya omanye abamu ku ffe twasoma nabirala naye twesanga nga tuli mu gino emirimu. Honorable Member of Parliament mutabani wo muwalawo passion ejja kumwambala yesange nga creative. Kati mbadde nsaba teesa amateeka nga gagenda kuyamba muwalawo mutabani wo kugamba baleme kubonaabona nga ffe bwe tuboneebonedde muki mu industry eno. Thank you. Bane mwebale nnyo. Engalo ezo ziraga obulumi abantu bwe balina. Etteeka bwe badde balyogerako bayogere ku clause 9. Clause 9 yasinzidde nnyo era yasonze nnyo ku music. Naye abatula bamadde njagala bagamba copyright teyimiriddewo ku music yekka. Copyright eyimiriddewo ku firimu. Copyright eyimiriddewo ku akuba ekifaananyi. Copyright eyimiriddewo ku oyo ayiye eddagala ery'ekinnansi. Copyright eyimiriddewo ku yakola fashion. Teri yakola gomesi ye, eyakola gomesi tannaweebwa kitiibwa naye abantu bagamba balina ojjambala. Twagala tubeere nga twogera kintu ekigenda okuyamba eggwanga lino. Copyright kino nno tutuze kuyomba tuzze batangaaza. Okubatangaaza nti oluyimba lw'omuntu oba firimu y'omuntu bwekubibwa ku TV oba tonnamuyamba buyambi. Nawe TV oba nga terina firimu yakulaga oba tonna kyogenda kulaga. Tukigambe nti abantu bano bakoza investment okukola ekigenda okuteebwa ku platform eyo abantu abo basasulwe. So copyright twagala tugitereezeemu bulede weeri tutereezeemu kiki ekibadde kitukipinze mu bwavu. Emyaka emingi egiyiseewo myaka 2 okuba 2006 etteeka baaliteekawo. Abantu babadde tebafuna mu bye bakola naye nga babyesibamu nnyo olw'ensonga nti ogamba kankole maybe enkya binaatereera. Mbadde nsaba bamemba ba parliament ekyavaako obukyamu tulinga nga batandise okitunuulira. Baatugambye nti kola muteyawera. Kola mu okuwera okusalawo etteeka. Tubadde tusaba na parliament mwenna abali mu parliament olunaku olw'enkya olwokubiri mubeere mu parliament. Muleme kuswaza Uganda. Tubadde tusaba abantu abali mu parliament ng'etteeka tebalimanyi bulungi tebalyogerako olw'ensonga nti omuntu agamba omuntu nti oyo kyagenza okukozesa tumuyamba buyambi tumuzannye. Bannaye obulumi buli eno mu kuyiya ebintu ng'abantu baga nti gwewayiyiza bwereere kubanga ba consumers babamanyi nti eyayimba oba yazannya firimu yasasulwa era yateekamu ssente atunda embuzi n'akola firimu oba n'ayimba oluyimba lwe. Wamala okuyimba oluyimba olwo asuubira nti banalaba ku TV royalties nga member wa CMO ajja kufunayo akantu naye abantu baviiriddemu awo. Tetwagala industry abantu bagende bagibuuka mu bubuusi twagala industry ebeere ng'ekula. So ffe tubadde tusaba bamemba ba parliament mwenna olunaku olw'enkya mubeere mu parliament kola mwesobole okukola ki okuwera. N'ekirala kye tusaba etteeka lino biriba nga ligenda okuyita ba consumers oba bannannyini TV ne radio stations bannannyini restaurant ne hotels bakimanye nti waliwo emirimu gye bakozesa okusikiriza bakasitoma baabwe okulya emmere n'okusula mu hoteli zaabwe babeere nga bajja kukkiriza okusasula. Bino bireme kubeera bya kifuba. Tetugenda kaka muntu nti olina wakola hoteli naye omuntu akubuuza ekibuuzo kisooka mulimu ka TV. Ka TV tekalaga mmere, ka TV kalaga firimu oba musiki akipinga omuntu mu ruumu. Tubadde tusaba abantu abo abakola ebintu ebikukipinga mu ruumu eyo obaddizeeyo kyobaddize ekitono. Waliwo kyodagala okutereeza nti waliwo yagambye nti buli kikolebwa kirina okusasulibwa. Bane twagala okutereeza awo abantu awo. Copyright kitegeeza ki? Eyakola n'agenda okulaba balina kye balina okuddiza oyo eyakola. Kakati eyakola oyo buli kaafunayo akakatono kagende mu organization erina okukakuŋŋaanya
nammwe abantu abakozesa emirimu mubeere nga mukitegedde nti abantu bano mu butuufu beetaaga ekintu kino okuggwa. Naye nno tubadde twagala okwogera kino nti kituta emyaka 2 okuddamu okugamba nti twagala okutereeza mu tteeka lino. Bwe kitulema omulundi guno kijja kutwala emyaka maybe 3. Naye tomanyi oba mutabani wo oba muzzukulu wo aliba naye akola bino bye tukola ffe bitutadde mu buzibu obungi. Bane tubadde tubasaba kubanga abantu bano bonna be bakiikirira domains omwenda eziri mu creative sector nti bw'obanga obonyabonya wa music ojja kuba obonyabonya wa firimu, obonyabonya wa firimu ojja kuba obonyabonya dansa, obonyabonya dansa ojja kuba obonyabonya wa comedy. Byonna bikwatagana. Copyright amendment ebende nga ntuufu. So parliament tutugisaba olunaku olw'enkya mubeerewo mutuyambe etteeka liyite tulabe nti bannaye Uganda naye abantu beesimira mu bye bakola. Mwebale nnyo mwebalire ddala. I think Munanzi muzikirize statement ku dance. Muzikirize nkole statement both mu Luzungu ne mu Luganda. Kati ffe ng'aba filmmakers of course tuli very concerned ku kintu kya close negenda okwabuli eteesebwa okwabolishinga royalties. Lwaki? Intellectual property ebeera Luganda let me first go with English. Of course, as filmmakers, we are concerned about this idea by Parliament to want to abolish intellectual property. When you look at intellectual property, this is property just like land or a building. So what you're trying to do is compare to telling a landlord that you can't collect rent anymore. So this intellectual property is what we collect as creators going forward. For instance, if I am an actor today and I got incapacitated today, and then you say intellectual property and you say royalties are abolished, how am I going to survive going forward? This is the importance of some of these things. This is worldly. This thing is practiced worldwide. So Uganda close anti, it is not important. I think we are going to lag behind while other countries move forward. Secondly, my request to Parliament is that respectfully, please consult with us as creators. If it is something that you don't understand, please consult with us. Please consult with the stakeholders. Understand before you go ahead and create laws that are going to actually kill what we are doing or what we've been doing. So policy is supposed to come in to strengthen our industry. It is supposed to come in to boost and not to weaken. Because what you're doing is the latter. You're coming in to weaken. So as filmmakers, we are not asking for favors per se, but we are asking for recognition by government for our intellectual property rights. Protecting royalties is also going to protect jobs, is going to take culture, which we are telling in our stories, and the future of the creative economy. Muruganda, again, fenga abazanyi ba firimu tukoseddwa nnyo okuwulira nti mwagala okujjawo okugaba royalties. Netubagamba nti bannange eno intellectual property kiringa era omuntu bw'anagenda mu maaso n'agamba nti n'ettaka lyange oba nina ekizimbe. Kati kiba kizibu nnyo ggwe nga gavumenti okugamba landlord nti lekeraawo okusoloza renti oba obusuulu mu ttaka lyo. Kati ekyo bwe mukikola ku ffe abazanyi ba firimu oba ba creative arts mubanga abatugamba nti ffe tetusaanidde kusoloza busuulu oba renti mu ekyo kye tulina. Kubanga e property yaffe kakati kye twagala okugamba Parliament nti mu kifo ky'okugenda mu maaso okuteekawo amateeka ago agagenda okumenya ekyo kye tukola, tukkiriza nti poliisi bw'eba ereetebwa kunyweza na kutumbula. Tusaba mutwebuuzeeko nga ffe ba creative arts mutegeere lwaki bwe muba temukitegedde. Kubanga bwe munaatutegeera kijja bayamba nammwe okukola
decision entuufu ezigenda mu maaso kubanga ffe nga ba creative arts nze bwenkeera n'enzanya firimu sigizannya bw'omu ndiko abantu nga 4 abantu nga 10 firimu ezimu tubeeramu ng'abantu 3 abazanya kakati bw'ojjawo kino oba olemeseza abantu 3 emirimu mu project emu eyange naye ng'ate tuli bangi so tubadde tusaba nti mwegendereze nnyo ekintu kino mutu consulting tusobole okugenda mu maaso nga tutumbula emirimu tusobole okugenda mu maaso nga tusobola okwogera ku culture yaffe kuba kye tukola tusobole n'okugenda mu maaso nga tu strengtheninga future ey'economy yaffe nga ba creative arts mwebale nnyo obukadde magezi takuwulira kyamukalira muzeyi tokatuwulire ku visual arts lwaki tulina okusasula ebisiige n'ebibumbe yaba nange boogedde naddala ba music naye ng'ovudde ku music ndowooza gavumenti ennaku zino yakirabye ne restructuring curriculum nga curriculum y'ennaku zino epromotinga skilling kiba kitegeeza nti bapromotinga okuyiiya nti bw'obeera awo ng'olina kyokola oyiiya kibe nga kyawukana ku kyabalala ate bw'okiyiiya kibe nga kya mutindo gwa waggulu y'ensonga lwaki ensi ziri ezaakula edda zitulese nti bo bayiiya nnyo nti n'olwekyo omuntu bw'ayiiya recognizingibwa. That's why it is important that we pay attention to intellectual property because that is your work and that work you should benefit from it. I think you have heard of very strong prominent artists like Michelangelo. Those people have lived years and years, but they produced very, very important work and very good work, which is recently or which is now recognized. So it's important that someone comes up with an idea and then makes a painting or comes up with a sculpture or comes up with a pot, and that person should be recognized. His work should be recognized because that is his intellectual property, and that property should be paid for because he has to survive. So it's important. N'olwekyo nti ababaka baffe ng'omukulu bw'agambye nti bw'oba tekikuyingidde bulungi jangu weebuuze nga tonnakola ki tonnagenda kuteesa kubanga bano abantu b'amaanyi. Suppose we have a country like Uganda and we don't have music. Are we supposed to live? A very sad country. Yeah. Or suppose we're a country and we don't have films, or we don't have bantu batuzanyira ku mizannyo. Or relaxing, kole nnyo omubiri gukoowa. Naye weetaaga that time to relax a bit. And these people have messages and very, very important message which you cannot find anywhere. So it is important that we protect these people. We protect their intellectual property. Thank you. Thank you. Neyanziza nnyo omukisa guno erinnya eryange nze Nsubuga Ronnie nga nkiikirira bannabitone bonna abali mu katale aka fashion. Ate we twogera fashion kyemmanyi wano buli omu ayambadde era n'ababaka ababadde mu parliament nga bateesa bonna bambala engoye, bonna bawunya bulungi mu perfume zaabwe era bonna bagenda ne bakola enviiri, makeup na byonna ebigenda mu maaso bye biri mu katale aka fashion n'okusingawo awo. Naye batuyisizaamu nnyo amaaso kuba nti tebamanyi. Kati nga twagadde copyright bill eno eveeyo ng'ebintu bino bisobola okuwa amaanyi ba creators abali mu katale kano okubeera nga bafuna mu bintu byabwe. Abakubi b'ebifaananyi ba photographers abakuba ebifaananyi ne bakola ne bamodo bonna basaanye okubeera nga bafuna mu biki bye bakola.
kibi nnyo omuntu okubeera nga otunga olugoye. Ono ffenna twambadde engoye. Kyemmanyi tulaba kati jjajja ayambadde Louis Vuitton, if I'm not mistaken. Louis Vuitton akola ssente nnyingi nnyo. Naye mwali mukyebuuzizzaako ssente zino zivaawa. You know? Kale ne mukulu wange ono jjajjange wano essaati gy'ayambadde mugiraba nti essaati gy'ayambadde erimu design ezirimu. Design zino okubeera nga zivaayo mu okubeera nga muzambala zirina omuntu eyazikolako, zirina patterns, waliwo sketchwork ow'abatunzi. Abatunzi bano bwe bakeera ku makya ne batandika okuba waako oyo. Kati essaawa tugamba wano mu Uganda wano ku ssaawa zino nti Abannayuganda batandika okuba nga bafuna mu bye batunze. Abannayuganda babeere nga bafuna mu bizigo byabwe bayiiya. Abannayuganda babeere nga bafuna mu bifaananyi byabwe bakuba. Bangi nnyo abali mu katale kano aka fashion. Ate copyright bill eno gye tubaye tulinze okumala ebbanga etukwatirako nnyo ddala. Babaye tebagifunamu nnyo. Imagine bantu bameka babadde bayiiya designs zino nga zigenda ne bazikola ki ne bazikozesa naye nga tebalina kye bafunamu. Kati copyright bill eno ebadde erina otubanga etugasa nnyo era tulowooza nti egenda tugasa nnyo. Kuba kati ssaawa zino generation gye tulimu ya buyiiya. Abannayuganda tuyiiya nnyo. Naye mu kuyiiya kuno twagala okunyweza enkolagana yaffe n'abatuggyako omusolo. Twagala okukolagana n'ebitongole bino obulungi nga tulowooza nti bill eno bwe banaagiyisa nga bagitaddeko nnyo bagiexaminize bulungi naffe nga mwetuli. Tulowooza nti ffenna tujja kuba tufunamu. In English, mu kitongole ekya Pearl of Africa Fashion Alliance, the time has come where we believe the copyright bill has to include us also as people who work in the fashion industry. Fashion is not only in clothes only. It goes to photographers, it goes to makeup, it goes to models. The images that you see have people. Those are models most of the times. You know, it goes to tailors, you know, it goes to stylists, etc. Industry nene nnyo era tulowooza nti ereetera Uganda ssente nnyingi nnyo. Naye ndowooza kati the time has come where we feel Ugandans need to start earning from their creation. And we were extremely disappointed from what we had from the house, the August House. We were not happy from what we noticed. It showed us a picture that most Ugandans, especially our leaders, do not understand the copyright bill. Yet they represent us. So it is upon this call that we want them to attend the August House and be a part of this testimony. The time has come for Ugandans to start benefiting from what they do. That's my submission. Thank you so much. Thank you. Wembley? Wembley? By the way, Wembley. Wembley dancer omanyi YouTube wano etupromotinga. Naye ate YouTube esasula. Anti batugambye oba tupromotinga tetulina kusasulwa. Kakati nebuuza bwe kigenda okukola tunaasobola tutya okukola ebipya bye banaapromotinga ate nga tebatuwadde ssente. Era bannange neyanza nnyo omukisa guno mumpadde okwogolako eby'eggwanga n'okukiikirira baddansa ba Uganda bonna kuba abaana bato bangi nnyo amanya gange nze Kyeyune Moses Wembulemo lyerikola ssente. Nakula nga omukulu jjajjalagadyo na inspiringa nnyo baddansa byalina bisere ba Jimeramu ba Bigino n'abalala bangi nnyo bajibu. Bwe nakula nentandika okuzina amazina gano neebuuza maaso lwaki baganda bange abo natuuka mu level gye ndimu nga ndaba nabo ate tebalina ssente. Nga nina baakulanga ebintu bingi nnyo ensi bye yalabanga ku TV. Nawe okunoonyereza ennyo ngenda okusanga nga views
n'amazina ge twazinanga oba ge baazinanga tegasasulwanga ensi gye yalaba. Era ne nkisanga n'okusoomoozebwa kungi nnyo ng'abantu abazze okutukyaliranga ewange oba zirina Wembulemo Foundation, non-government organization eyamba abaana abato okuva ku street ne ba orphans okulaba nga bakozesa ekitone kyabwe okulaba ng'ensi ebawulira. Naye abazungu abo bwe bajja ewaffe tubatunza ki oba ewange? Nze ni musajja muyiiya njiyiya amazina ne ngateeka ku internet. Ngateeka ku internet ensi yonna neegalaba nga tunza nsi yonna. Nenfuna views. Recently mabegako awo nina mutabani wange bamuta Tengetenge. Tengetenge ensi yonna emumanyi. Naye Tengetenge y'omu ku basinga obwavu mu Uganda. Era omuzungu bw'atuuka wano akyewuunya. Abuuza omwana ono alina views bwe ziti, alina following ya milioni 11. Kilipu gye yakola eya Tengetenge era milioni 14 plus. Naye omuzungu abantu ne bambuuza ab'ebweru biro tenga omwana tafunyeemu ssente mu views ze n'obwaserebu bwe ng'alindiridde omuntu alina omutwala ku stage. Remember omwana oyo yali mayina takizibula kugenda ku stage ezo ezimu naye ng'ate ali famous ensi yonna emumanyi. Era ne kiwaliriza n'abamu abantu abamu zi companies ez'Ebulaaya ne zijja ne ziba clip ezo ku social media handles zaffe ne zicopywritingira mu nsi zaabwe ne zitwala ekintu ekyo. Era essaawa zino era nga nfunye omukisa guno ery'eggwanga lyonna kye mmanyi buli muzadde yenna either 90% or 70% mu maka gammwe abaana bamwe bamanyi Tengetenge era bazina Tengetenge. Kyangadde era nga ba inspiringa nnyo kubeera sometimes tugenda ku birthday parties zaabwe ku masomero abasanyuseemu. Kyokka ate abamu abakenkufu baanoonyereza nga balaba oluyimba olwo njegadde ndete live example buli muntu gy'amanyi. Baanoonyereza ng'abantu abakoperating oluyimba olwo bali mu America, abakoperating ne video eyo bali mu America era batwala ssente nnyingi nnyo ensi zonna zya viewing ku clip eyo. Naye senga nze nga Wembulemo Foundation ne family yaffe ya Tengetenge twafuna omukisa nga Uganda government yatuwa omukisa okukoperatinga image rights zaffe ne content waffe n'okumonetizinga content waffe abeera ku social media handles zaffe. Abasajja abo abayaayi n'ababbi bali tebajja kuba creatives bali tebajja kuba content waffe. Naye bali basajja bagagga nnyo nga tuli investor b'amaanyi nnyo mu nsi eno. Tunamu ekintu nga kino. Recently mabegako awo abaana ba iPads era baana abamu bavudde mu foundation yange bakapiripiti abo bagenda ku World Cup ne bakiikirira Uganda ne bagula World Cup. Abagato kids bakola ekintu kye kimu ne bakiikirira Uganda ne bagula World Cup nga World Cup etandika. Bali bagaba golden boss maybe golden boot maybe chi bagenda maaso g'abasajja abasamba omupiira ne bakiikirira Uganda. Senga clips ezo Uganda government senga yatuyamba ne tuwa corporate tegeza abaana abo bali badde bafunamu ku bintu bye mwalaba ebyo ku TV kwaba bateeka mu nsi yonna naye nga tebalina gye basobola solooza image rights zaabwe okubanja abasajja abazungu bali kitegeza abazungu abo batwalako content waffe. Naye sina wentandikira naye senga afuna omukisa corporate eno n'ebeerawo ngenda sobola okujja jjalagaddi mu lopere ngenda kujja mu gavumenti nga bannange bali bakozesa content wange nayiiya. Ate waliwo abasajja abagezigezi n'omanyi technology essaawa zino muno internet esasula bo bakolekitinga ssente ezo era bali mu gaggawala ku content waffe waffe tulina mukisa gubanja oba mubanja. Era we naalisabye gavumenti ya Uganda bannange etuyambe nnyo okulabanga etuwa copyright law so that abantu abaana abato be-inspirinze mu Uganda eno bafunemu baleme kugamba bawembule bo baakola kyebiseera bye baaliwo. Era essaawa zaalo wemba neetaaga okulanga nga akawunti yange eri monetized oba ng'esasula era ddala neetaaga okubira omuntu e Bulaaya aginzigulirewo
munasonyiwa okulopa ekintu ekyo ate ampeereza logins akawunti yange ebeere ng'esasulwa ensi kineetaagisa okugendako e Bulaaya nkole ekintu ekyo kati waliwo omwana ewaka etandise okuzina waliwo omwana omuto ali ewaka ayagala okutandika okuzina amazina ge ate n'ekisooka buli muntu ali ewaka ndishuwa muno buli mwana ewaka kyasooka okukola kuzina amazina mwesaawa zaali omwana yabadde asoma nga ne content we ku social media ku TikTok ku Facebook ku Instagram ku YouTube ku Twitter asasulwa okimanyi mbu n'ekifaananyi kisasulwa ku Facebook image esasulwa era ogenda ku Facebook nga wamonetize bulungi nnyo ekuwa akasente naye katulwa kubanga munnange mu nsi yaffe gye tulimu tusobola kukola kintu ekyo siina ngeri gye nsobola kubanja na kubeera mugumu nze nayiya amazina ga Sekonto nayiya amazina ga Kachima naye ebintu bye nayiya bye bakubye ensi beeraba sina ngeri gye nsobola bibanja kitegeeza kineetaagisa wembulemu okubeera ku stage nsasulwe kati naweza emyaka 5 oba 7 kitegeeza nje kubanja akatale ngakoze eki nkavuddemu naye nga singa mpeereddwa omukisa bannange Bannayuganda ne gavumenti ya Uganda ne ba members of parliament abali mu parliament bataata tubeegayiridde mutuyambe abaana bammwe nabo tuba inspiringa abaana bammwe bajje waffe tubayigiriza amazina naali agadde nabo bafune mu mazina gaabwe era bannange njogedde nnyo obuluka omukisa gw'osobodde ofuna okwogerera eggwanga naganye okusemberako abakulembeze mbabulire bannyonnyole nganze akulembera baddaasa ba Uganda tewali mukolo gwa gavumenti gwotalabako bazinyi tewali muntu ajja mu Uganda ku airport nebatamwetera bazinyi ebintu bye tukwata golisekala akasente ke batuwayo olusi muna ebyamanyi tugamba esugire tukolera eggwanga tutusanyusa abantu tubakaminge naye nali badde nfunamu ku ssente singa nekotya content wange naye badde justinze naye okuzina mu ggwanga nga ndiddiza buddiza kubanze ebintu byange byentunda mitunze ensi yonna ate nsobola okubibanja naye ngaomukisa gwenyina ofuna gavumenti kumpa lukusa nempa copyright neekuumwa ebintu byaffe kuba tuli muna Uganda neekuuma obugagga bwa Uganda nze ndi mwana wa Uganda ate ni investor wa Uganda ate bagamba Uganda ndi product ya Uganda erina okuprotectinga content wange tumuguze ensi tuinvestinge mu nsi yaffe era nga nakuwa omwage kusaba nikoko omukisa spokesperson waffe mu Dancers Association of Uganda Amerika kyayisa Joshua abana neyanza nnyo omukisa guno amanya bampita Josh Trojans nga ndi mwogezi wa Dancers Association of Uganda pozi njagala twala omukisa guno okwongera okujjukiza gavumenti okwongera okujjukiza abamemba ba parliament nti mu nsi eno nga statistics weziraga Uganda nti ejjuddemu abavubuka bangi njagala kukakasa nti abavubuka bangi abeera bali mu economy eri digital tuvuddeyo mwana lwo wenjogera ku economy eri digital twogera ku platforms eza social media ziwambye nnyo internet ewambye nnyo era n'endongo gye twogerako ba creatives abasinga tulikiyisa nnyo ku internet kati internet eyo platforms nga TikTok nkukakasa zifugibwa badansa kyova olaba buli content creator yenna ogenda musanga ng'azinye naye tetufuna mu kiyiiye kyaffe yadde nti n'endongo kati nga boolaba amapiano gazze mu Uganda si lwa sound because sound eri monotonous n'amazina gaabwe gatunze nnyo wane Uganda ogenda olaba kati nga generation zonna era member of parliament ali eyo yenna oba omukulembeze ali eyo omwana we ayagala amapiano naye nga tetulina naffe agaffe wano agaffe gasobodde okusika gasobodde otumbula Uganda